Nya ze Owen Matrix Chivira okuva mu Chengela Boxing Club era nga welterweight number mu National Bombers era nga guno mulanga gwenkubye nsaba His Excellency Wele Kaguta Museven ne nsaba Mama Janet First Lady ne nsaba Honorable Basalirwa nakatiko ka National Council of Sports nga nsaba okuva mu Chengela Boxing Club size bwomu naye ne bannange wano mututere President waffe Moses Muhangi Tukegaide President Yoel Kaguta Museveni tukusaba tutere President waffe atubereddewo mu bingi ngaffe abaana ba ghetto betasobola n'atukwatirako tusaba otutere President waffe w'ebikonde Muhangi Moses. Free Moses Muhangi! Free Moses Muhangi! Gambia yabajja mu ki? Yatujja mu ghetto life, yatujja mu byobufuzi n'atuleta mu bikonde ne tufuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa abatali babbi. Free Muhangi Moses! Free Muhangi Moses!